abantu abamu abatera okuwanika wakati mu lugendo lw'okutuukiriza ebirooteerwa olw'emizizi kwe gy'aba basisinkanye oluusi kiva kubalirivu n'obuvumu obwo babateekebwamu nga bakula era abamu batuuka ekiseera ne ba mu luganda mu luzungu baga give up n'akivaako n'akoowa naga nti ne bwekuba kusoma bwe kukaluba n'akivaako n'akita naye nga kikulu nnyo abaana okubagamba nti buli kyokola olina okukimaliriza olina okukiggusa lwe luganda lwozi obutuufu olina okikola n'okiggusa ensonga eyo bonkola eyo nkulu nnyo eri buli muntu naye nga nkulu nnyo eri omwana omuwala ebigambo bino byogeddwa yaliko mbako omukyawa disitulikiti y'e Kampala era nga yaliko sipiika wa palamenti ya East Africa Margaret Nantongozibwa mu kanyomero kaffe aka African Woman ng'alaga omwana naddala omuwala bw'asobola okuzibwa ng'asobola okweyimirizaawo mu buli mbeera Margaret Ziwa agamba nti ekifo omwana mwakulira n'ebimwetoolodde biba byankizo nnyo okumufuula omuwanguzi era yeenyumirizibwamu emirundi egisinga environment omwana agyakuliramu embeera amaka obusobozi bwengamba obusobozi endiisa ensuza ekitundu mwakulidde wano tulinawo ebigambo ebiga peer influence somero mwasomedde ebyo byonna bikola omwana it molds bizimba omwana okumufuula kikyali ensangi zino bubbi n'obuli ake bususse nnyo wabula Nantongo agamba nti ebiseera ebimu biva kukuzibwa wamu ne bwe baakulanga balaba okwegwanyiza weka kuvaamu omululu greed evaamu corruption okutwala ebitali bibyo kubanga ojja kwesanga nga by'olina tebikumala ng'oyagala kukola ki okutwala ebyamunu kakati ku leveni ento guba mululu omwana ow'obuwala bw'aba aweredde obudde obumala n'abuulirirwa ebisiriko byasanga mulamu ng'akuza omuli okukozesebwa abasomesa mu matendekero aga waggulu okusooka obubonero wamu ne bakama baabwe ku mirimu babeera basobola okubyeŋŋanga abamu abayinza okubaagala bakozesa babawa obubonero mu masomero aga waggulu waliwo abalala abaagala okubakozesa babawa emirimu kakati omwana bw'oba wamutraininga mu budde ng'akyali muto abana ne sixth sense abana okumanya ti naye ono aŋŋamba bw'ati ki ekibeera kigendererwa kugamba kimutuukako oba bwe kiba kinaamutuukako aba akiraba mu budde bukyali asobola okupredictinga ti kino kiyinza okuntuukako okuziba emiwaate egimu mu baana nga bakula naddala obutamanya abazadde abawadde gaabwe okukomya okwekwasa ensonga yo tobana ssente zisomesa baana wala abatwala mu masomero ga gavumenti basobole nabo okubangula mu bintu eby'enjawulo twebaza gavumenti nti yateekawo enteekateeka ya bonna basome nti yayamba omukisa abaana bangi ne babeera mu masomero omwana ebiseera ebyo yalibadde mu ssomero essomero limuyamba okumwongera okumuzimba mu kumanya ate era n'okwongera okumubangula mu byamagezi ebyamagezi ebyo bireeta buli omu okubeera nga yenkanankana amanya kyekimu tugambe abava mu maka aga bulijjo oba amanaku n'abava mu maka aga waggulu agali obulungi fenna nitumanya kyekimu ne tusobola okubeera nga bwe tukula tusobola okubeera nga tufuuka labor force ey'eggwanga nga fenna tumanyi kimu nti bannayuganda basobola okukola kino eyava mu maka amanaku naye ava mu maka amalungi fenna nitubeera nga kumpi kyetumanyi kyekimu.